Rotary Club of Kansanga echazza District Governor wa Uganda ne Tanzania Pista Limwa. Alambudde emirimu gye bakolanga asokedde ku ddwaliro lya Rona watongoleza okugema abaana n'okubawa eddagala ly'ebiwuka. Agenze ku ssomero lya kuddiza eriyamba ku baana abava mu famire eziri mu bwetaavu. Jaguliddewo ekkubo lye baakoze n'olukomera. Tinga bwana wakasozi. Nolwekyo nga onawo mugofu mugofu omuntu okuva eri waggulu okukira wansi oba okuva wansi okwambuka waggulu nga kibeera kizibu. Ate kisembeyo ye chain link eri okulaba nti abaana tebagwa. Njagala okwebaza ennyo ba members of Rotary Club ye Kansanga. Okubanti befiriza ebiseera si byangu. Talemwa ategeezezza abazadde nti Rotary ogwayo egukoze nga be basigaza okusindika abaana basome. Mugenzaba kiri kimugende mwongere kusaba obusabisa. Mweyongere kusaba sara kyokka. Ebirala mbiveeko bana abantu bajja kubikora kubanga esaala zaabwe. Kimanyi bulungi nti emanju eyo kirazi rumu naye esobola okukola ki? Kati ekyamwe sikusaba sara waliwo kyala kisigadde. Akulira essomero lino mayi babiri kagwa asimya aba Rotary n'alaga obwetaavu obw'ebibiina. Abato baby class ne middle class basomera mu class emu mu rumu emu. P2P1 nabo basomera mu rumu emu. N'abalala basomera mu rumu emu naye they exchange kubanga tebasobola kujjamu. Ata abakugu mu kubangula abaana eby'emikono balajjanidde gavumenti ekakanye ku misolo ku bintu ebikozesebwa abayizi bano. Peter Mitanda omukugu mu kubangula abayizi bano okwogera bino abadde alambula abayizi ba YMCA Wandege yaabwe babadde boolesa ebimu ku bye bakolanga n'abazadde babaddeyo. Weesanga ng'abaana tebasobodde kuyiga bulungi olw'emisolo ne price. Mitanda asomozeza abayizi okufuluma nga basobola okwetandikirawo emirimu ne gavumenti. N'agisaba okubakwasizaako okutuukiriza ebirooto byabwe. Ensi gyeraze mu bintu bino bya vocational skill. Naku zino waliwo enjogera nti depression tokamusomesa naye nga depression mugazi nnyo. Oba weekozesa oba oyiiya ate buli tosobola kubeerawo nga toyina yadde n'ekikumi mu nsawo. Ate mu nkola ey'okunnyikiza n'okubunyisa eddiini mu miti emito ab'ekitongole ky'omusalaba omutukuvu ekya Holy Cross Family Ministries batandise okusomesa n'okuyigiriza abaana mu masomero okusoma sapule. Bano basoose kutambula okwetooloola parish ya Jinja Kaloli era ne beetaba mu misa. Reverend Father John Baptist Nsubuga abakubiriza okwekwata Maama Maria mu buli kimu okubeera abawanguzi. Bajjukiza nti n'omwezi gwa sapule basome sapule n'abaana bano okukula nga bamanyi nti n'omwekereziya nyaffe biikira Maria tubeera naye. Abaana bano tufunye omukisa okwongera okubajjukiza nti mu bulamu bye balina okuyiga mu ssomo mulimu n'okwegayiriranga. Yes, Maria.